Halo. Ndozo mfunye. Basawo banyabo mawejja ali jinja alina omusawo mugande yanaaza kadaaga. Twagala kuwulira. So. Soka abantu babuulire olyoka otuwa omusawo. Njagala okuwuliza ddala kuwuliriza balooga Simba neje muli abampulira. We bali? Bana njagala babuuzaako sobedde kutandika nammwe kyeyune obudde buli buti Kampala. Kampala ziri sawa 10:16 eyo ziri mmeka? Eno ziri 11:7. Jinje tuli maaso. Tomanyi era ye basooka okutunda airtime olukubyo amtunda 123. Ero gye basooka. Yani ani speaker weeyo. Esibane sinatuukawo kwegejo adontumye. Ntuukira kukinyusirawo entuukidde. Kale sooka otubulira ekifaananyi ekiri ew'omusawo. Omusawo yennyini ojja mutuwedda. Omusawo ono aleka mukugu nnyo mu ngeri gy'akolamu ebintu. Yenza okutuuka ano ng'alina ejjembe lyataddemu likolera ku nuclear. Atumye North Korea. Muli erikola ku nsonga za gundi za Trump ne gundi. Ne Kim Jong-un. Eryo sanze lyakaddanga liwunya nnyo nyiriti. Ayinawe ddala kugamba kisinzira ssente zo. Era buli wano biringa bya restauranti. Akuwa jenu n'okola ki? Kale tuwa omusawo. Akuwa jenu ati gwe n'olondako obusobozi bw'olina jenu y'ogimanyi. Kati nga bw'olaba menu ku gundi kati eno y'amayembe bagiyita jenu. Kati goyagala boyagala Kongo bali agawuno. Tuwa omusawo. So badde bagala kwogerako ko. Badde oli kutula kuloga Simba. Niwo omusawo wa Simba. Niwo omukozi wa Simba. Yezo omukozi wa Simba. Kale baba. Kusaiso kula sebo. Baba. Nena nsanyuse. Oli kutere kuloga Simba. Akati mabiga ka waliwo amawulire agafulumira amawulire nti omukulu omubanja. Tienda kutabuka na speaker. Nenda abantu bampagire ebyama bye nina ku speaker bingi. Ebyama bye nina ku speaker bingi. Yaveyo ne dibulize. Yaida mu kitanda kyange. Eyo gye mubona speaker nga ayambaire ebitengi. Nga ayambaire amagandula n'ebiwivu. Ewange nabimutoozaako. Speaker yasula ewange mu kitanda kyange ebirebi ate kati bijjirawo ebyo nze mbadde mbuuza ku byaki kati gwe gyotandika nendo okunyonera ase omusawo ndakuloga ndakuloga bwe baddogo otuse kundogera bwerere nze ntandikidde mutendera mulala utandise kwewaana onagirawo nga mbonye obudomola bw'amaanyi g'ekisajja 5 eyo si gye ntandikidde Speaker nze yamunaaza ebirebi eddagala eryamututumula afuuke Speaker ninze yamunazanga ate namunazanga nga ndi bwerere eddagala lyasimbukanga ku kikolo kyange. Kankubuuza ekibuuzo kimu. Wangira njagala onzire mu Burundi. Ati nga omulogera n'ayimuka kye kikuleeta amalulu lwaki tomuloga bulunzi nakka. Sooka owuliriza ensonga zange. Tyenda byakumuloga nenda ssente zange. Yo banja mmeka? Obukayire 2 mwago. Obukayire 2.5. Nina naka video nga munaza nje akafulumyanzi mutantiisa tiisa ndafulumya aka video obanja omeka bukayire 2.5 ndafulumya aka video nga speaker munaza n'ebigambo byabazanga nga ndi mu kusimba eddagala namusimba ekikolo obanja obukadde omeka 2.5 nga kuliko ne bank charges namusimba ekikolo yo value ebyo kasara kuddamu kulira bikolo byo alize mbuuza ku bibuuzo byagesewo abantu ba gavumenti bayingi abayidda mu kitanda kyange n'abasimba ekikolo lekate kwewaana tiri kwewaana mpa mukazi wo nkusimbira mukazi wo mumpeereze abaganda mwepanka ino yeye nsimba yeddagala nkukobera abakazi abakola mu gavumenti eno abakooto bayiseeko mu kitanda kyange gosi Joga eddagala olisiigiza kiswiti bomu. Eddagala olisiigiza kiswiti bomu. Kiriwo. Kino ekiri kakati akati lenga maaso kiro okukonde. Gwe switi bomu kosiiga eddagala.
Akavidio ako speaker nkwaire. Anko ekatize mbuze byange. Mwaire. Kakati mwaire weekend. Kitegeza nange ngenda kuteeka akavidio. Kitegeza nange ngani nakusimba. Kitegeza nange solo fuka speaker. Osolo kunkola kune fuka speaker. Nkola kuba kazi bonka. Nkola kuba kazi. Amina ndabo tuyagala kubera speaker. Kiwo olina Amina? Amina. Kiwo muzindalo. Amina tuyagala kubera speaker. Ni cheche kisoma amawuli okusimba. Ulabo kiri kuseka. Kimpe. Amina. Wanje. Oyenda akusimba ekikolo. Ali tuyagala kwa speaker. Radio Simba. You're my African coconut, my sweet pineapple. You're my African coconut, the girl of my dreams. Oh, my princess, my fruit from paradise, my guardian angel sent from above. Sometimes I wish I could send a love letter straight to your heart and let you know I'm yours forever. You bring me sunshine when I only see rain. You bring me laughter when I only feel pain. Girl, you know how to make me smile every day. My beautiful sweet coconut. You're my African coconut, my sweet pineapple. You're my African coconut, the girl of my dreams. My baby, come, take my hand slowly, sweetly, let me take you to a land where dreams come true. I swear my feelings for you will never change. My beautiful sweet coconut. You're my African coconut. My sweet pineapple. You're my African coconut. The girl of my dreams. You're the girl who makes my heart go ting-a-ling-a-ling indeed. And above the skies in Africa, forgot to say, why don't you want a coconut? Sweet coconut, my coconut, you're in the beauty, is it that the more? Sweet coconut, my coconut, the gods are saying, why don't you want a coconut? You're my African coconut, my sweet pineapple. You're my African coconut, baby. Radio Simba. Pabimba, nimeuza madale. Redio nyimbo mezima, TV ndio hatari. Meneja umebaki jina, nitakie tatale. Wale shabiki zangu, walonisifu kwa maneno matamu. Leo mati zangu, nimitusi tu kwa Instagramu. Ni mwana skatangu, eti nanifahamu.
nikimpigia ananifukia kama salamu. Na magazeti nyumbani kwa kugusa bali unajuaga utasikia tafarani timoni kwa zani amemwagwa. Na venye nilivyo mnyonge tabia ya kwa jibu sinaga kama naiona michango ya mademu wa zamani tunapitiaga. Nayasema yana maana sababu kuna nejua kesho anipanga ni rabana ila nificha ni confidential. Ukisaiomba sana umeonisije kwa kichekesho maana rafiki wa jana